Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuze mutya mwasibye mutya. Once again nudini ntege nkomyewo Kampala ziri sawa mmeka. Sawa za njawulo kisinzira gwe woli ziri mmeka. Okay. Bugenzo okukya olunaku olw'Emmande twatuukidde ku mawulire. Gannaku ku ludda olumu ate nga gassanyu ku ludda olumu ogategedde. Kkooti yawandiise Justice Bernard Namanya declared the seat vacant and ordered the Electoral Commission to organize a fresh election for the constituency. Ng'agamba atya, the High Court has nullified the election of Luyimbazi Elias Nalukoola as the MP for Kawempe North Division, Kampala District. Owulidde waawo, omulala n'atuleetera n'agamba atya, ani omulala atutaddeyo wano n'atuwandikira nkuwa buli omu kyawandiike mu bufunzefunze saagala bisoma byonna. Elias Nalukoola Luyimbazi kkooti esazizzaamu okulondebwa kwe ng'omubaka wa paalamenti wa Kawempe North Division eya Kampala. Kawempe North. Yagambye atya, therefore in accordance with section 80,82 section 4C and 82 section 6C of the Parliamentary Election Act Cap 177 or 177 owulira, I order as follows. Roman numeral 1. That the election of Luyimbazi Elias Nalukoola as a directly elected Member of Parliament for Kawempe Division North Constituency in Kampala District is set aside. That the seat for the directly elected Member of Parliament for Kawempe Division North Constituency in the Kampala District is declared vacant. That the seat for the directly elected Member of Parliament for Kawempe North Constituency declared vacant. That the Electoral Commission is ordered to conduct a fresh election for the directly elected Member of Parliament for Kawempe Division North Constituency in Kampala District. N'amaliriza nno ng'agamba ku bonna tekuli aliyirira munne, buli omu amiitinga ekkosti ze. It is so ordered. Abaasoma amateeka muyinza okumbuulira. N'atugamba ye Bernard Namanya ng'omulamuzi abadde mu musango guno ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi ogwokutaano 2025. Waggulu tuddayo biki ebyayogeddwako mu byo. Oludda oluwaabi lugamba kwegamba kikwase ennaku kikuba enkukwe kireeta wununu okubanga abantu b'e Kawempe North ekisanja kya myaka 5 bakimazeeko nga baakakiikirirwa emyezi 3. Nkuddiriramu emyezi 3 ku myaka 5. Nti Sseginya yabakiikirira emyezi 2, Nalukoola na Luyimbazi abakiikiriddeyo ewiiki 3 ku mwezi. Therefore nga constituency ya Kawempe North Division yeetaaga kusabira kyonna kye mwakola eggwanga lino, kyonna kye mwakola paalamenti eno, kuba kino kisusse ku lw'obuntu. Waliwo ensonga gye njagala tutaanyeeko nze naawe. Lwaki omubaka wa Kawempe North NRM eraze nnyo interest
lwaki NRM yeesibye nnyo ku kalulu ka Kawempe North Division okusinga obululu obulala bwonna. Nagiwulira eyo Bakannungu oba Weena gye yagenda baagiwangulirayo, yali ndooza yakubiri. Naye lwaki Kawempe North NRM egamba yabbibwa? Nga naye onoonya gwe babba n'akubula n'ogamba mukulu, ogambye baakubba, okakasa baakubba. NRM mukakasa baababba. NRM okakasa baakukolako effujjo. Mu mpaaba ya NRM eri Kkooti ewaaba egamba omukulu Lewis Rubongoya ye bwana bw'abanaku ki buno obukaabira wano, kati buyinza okuba bukaabira biberenke. Omukulu Lewis Rubongoya ng'ali wamu ne banne baagenda mu constituency y'e Kawempe ne batiisatiisa abalondesa, ne batiisatiisa ekitongole oba abalondesa okuva mu kitongole kya electoral commission oba mu kakiiko k'ebyokulonda. Ki ekyabeerawo? Nti baabakanga, baabajjangako files, baakeberanga nga bwe baagala, ne bavaawo awo. Ne bagamba waliwo omukyalo omu, kannonjeemu ku kye baagambye nga seekubidde, ye wano bagamba batya. Bagamba waliwo obululu obutaateekebwayo. It is the petitioner's case that voters in the 14 polling stations in the constituency were disenfranchised. The petitioner alleges that whereas voting took place in the questioned 14 polling stations in the constituency, with a total number of 16,640 registered voters, the Electoral Commission failed to transmit results for the said polling stations. The results tally sheet indicates 0% return for the said 14 polling stations, whose particulars are summarized in the table below. For example, Nagamba polling station, waliwo number of voters. Mbogo Primary School playground 8 to KAS. Nagamba waliwo abalonzi 1436. Mbogo Primary School playground Maka to NAH abalonzi 1420. Mbogo Primary School playground NSE to Z waliwo abalonzi 1520. Owulira ne tukka. Mbogo Primary School playground NAI to Namat 1409. Mbogo Primary School playground CAT, that is KAT to MAJ abalonzi 1349. Mbogo Primary School playground NAMAU to NSA abalonzi 2438. Kane tukirira mu Kazangola L to M ate LC1 office abalonzi 1118. Kazangola SP to Z at LC1 office abalonzi 1002. Kazangola A to KAK owulira at LC1 office abalonzi 1128. So nga nkutwala maaso ebifo bingi nnyo kye bagamba ndi paka eno wansi ku Kazangola NAKK to NAMAS at Bossas Road ne tumaliriza nga byonna n'ebirala bye simazeeyo. Waliwo kyendabye Kazangola
LC Meeting Place, Kazangola, Bossas Road, at Bossas Road emirundi 2 3 okumaliriza nga waliwo abalonzi 1,640 bano kira Electoral Commission teyalagako n'omu yabalibwa. Era oli n'atugamba the petitioner stated that due to the failure by the Electoral Commission to comply with the Parliamentary Elections Act Cap 177 and the conduct of the election, 16,640 voters were disenfranchised. The petitioner is a registered voter at Mbogo Primary School Playground NAM to NSA. This polling station is one of the 14 polling stations whose results were not transmitted. Therefore, the petitioner herself was disenfranchised. According to the petitioner, despite incidents of chaos and violence, voting took place at the said polling stations between 7 a.m. and 4 p.m. and many people voted. According to her, during the counting of votes, at the said polling stations, there was violence, chaos, and commotion, as a result of which, first, there were no results declared and transmitted for those polling stations, and second, that the electoral materials and documents were destroyed. Owulidde awo ssebo? Awo abakulu nabo beekwasaawo ate nnyo nti mwabiwulira nti ebyava mu kulonda mu kitundu ekyo waaliwo effujjo, okuyombagana, kulwanagana, kyani oluvannyuma abantu ne bakwata empapula oba forms okwali DR forms ne baziyuza. Kati mu kuziyuza n'ebyava Electoral Commission n'egamba wano bigenda kututabula. Eyo tugitwale nti tezze. Kati ono Nambi Farida Kigongo nga avuganya luyimbazi Elias Nalukoola bw'abalamu nti baamuwa obululu 8 ng'ate waliwo obululu 1,600 tebwalabibwako. Akugamba ogamba otya bwali bwalukwa Elias? Omanyi waliwo okulonda lwe bagamba nti nno ebyava mu kulonda okwo ne bwe byandizze kano kakwate bakugamba ntera okubeerawo nga balangirira obululu bwa pulezidenti aba awangudde. Naliko Namboole obululu bwa Kiso tebwajja ebitundu ebisinga mu 2016 ne bagamba buno tebunnatuuka, naye buzuuliddwa nti abalonzi tugeza akakadde kamu by then nti retired Kano Dr. Kiza Besigye yali number 2 ne babalamu nti Museveni yali akulembedde ne miliyoni mmeka. Kanaye President Museveni yalina obululu bumeka mu 2016. 2016 President Museveni yalina obululu bumeka. Njagala kikusomera bwe bakikola nkulage nga bategeeza nti newankubadde buli obululu tebunnajja tebugaana kulangirira bivuddemu kulonda olw'ensonga nti buli ne babuze ne babuwa ono ali mu kyokubiri tebukyusa bivuddemu mu kulonda. Kankebere nti bw'oba wafuna miliyoni, bw'oba wafuna obukadde for example 5 ng'akuddirira alina obululu enenyanguyiza 2016 kandawo bene
enenyanguza mu nnyambe. Museveni wafuna obululu bumeka? 2016. Where are you? Bampa bingi naye kandabe. Where's the wiki mpad? Poll conduct results. Kandabe. Obe nempa. Wano eŋŋamba bweti. Candidate Yoweri Kaguta Museveni nti yalina obululu 5,977,872 n'ebitundu bwe butundutundu 6.62 wa National Resistance Movement. Retired Colonel Kizza Besigye owa Forum for Democratic Change yafuna obululu 3,5,886,887. Owulira ne bagamba singa bakwata obululu obuva mu Wakiso tugeze abalonzi nakyo kankikole nkibawe mu bwangu. Abalonzi baliyo bameka? Wakiso registered njagala kuwa we bakikola oba kituufu gwombuulire. Wakiso registered voters eriwa wiki eriwa kaŋŋende 2021 kati wano jjukira beeyongerako ne luli baali batonoko. Wakiso registered voters kati kankuwa ekyokulabirako nti National Unity Platform muka Bobi Wine yafuna obululu 42,015 mwaba mu Wakiso district. Yoweri Kaguta Museveni n'afuna 12,025. Bobi Wine alina abantu 42,000. Museveni alina abantu 12 mu Wakiso district. Katumba yalinamu 2,000. Mugisha Muntu yalinamu 2,700. Muliyati yalinamu 3,700. Kati bakugamba gatta bano abalonzi for example. Nejjukira kati bano beeyongerako tuli mu 2021 naye wali nali nkuwadde 2016. Bakugamba nti 42,005 ogatteko 12 si kyekyo 42 kitegeeza 54,000 tubala 55 n'ogattako ne bano. Kale roughly tugambe abantu 60,000 be turning up for election that time oba for voting. Kakati abo be bajja tuveeyo tugende ku registered voters. Let's assume abali registered bali akakadde nga kalamba mu 20,000 oba kamu kitundu. Tukitwale nti abalonzi tebeetabaamu naye nga abalonzi bajja tubale akakadde nga kamu 3,000 tukole times 2 mu bufunze kyenkuwa nti nga bw'okwata miliyoni eyo n'ojengera Besigye nti tugeze bonna bajja ne balonda retired Colonel Kizza Besigye eyali afunye 3,000,000 agenda kufuna 4,400,000. Museveni asigaleyo ku 5,000,900. Kitegeeza aba asinga retired Colonel Kizza Besigye abantu abawera akakadde akamu 4,000. Naye ekyo kitwalibwa nti abantu bonna mu Wakiso baalonda nga tebawa muntu mulala yenna ne bakawaani Besigye. Kitegeeza yafuna ava ku 3,3,500,000
n'agenda ku miliyoni 4.5. Museveni olwo kitwalibwa nti ye tafunye kalulu okuva mu Wakiso yadde akamu, n'asigaza miliyoni 5,907. Ali kuloza okweza miliyoni 6. Kati ono kiggundu w'ebiseera byakugamba nti tekitugaana kulangirira ku zino essaawa 8:30 olunaku luno olw'omukaaga. Olunaku luno olw'omukaaga okulangirira nti Yoweri Kaguta Museveni yawangudde akalulu olw'ensonga obululu obutannajja obuva mu Wakiso bwonna ne bw'obukwata n'obuwa retired Colonel Kizza Besigye ali mu kyokubiri, tasobola kuwangula. Therefore, powers vested in me, I declare Yoweri Kaguta Museveni as the newly elected president of the Republic of Uganda. Nkulonderamu ebigambo ebyogerwa wali, ebifu biveeko nekwatamu byolabye nti bituufu. Kati wano tuddayo, oli ongeri gyakutwala mu kkooti n'akutematema, either n'akutambuliza mu tteeka n'akunyweza. Kankutwale nkulage akola atya. Kankwate Kawempe North, oba wali tutegeddewo by election results wetuba tulaga. Kawempe North by election results. Mulinkahi results. Ezjukira yafuna 1,700. Omukulu Elias Luyimbazi Nalukoola naye kanoonyeyo ko wano indabe. Kanoonyeyo ko wano indabe. Engeri gye tusobola okukikutambulizaamu njagala kujjawo. Yes, kankutemeretemeremu nga tukozesa kiri. Results zigamba ki? Excuse me. Ziri bwe ziti. Zigamba Engena Maitumu Edward Stanley yafuna obululu 22. Toto nno. Ne tujja Kasacca Henry Mubiru DP obululu 10. Neeti temwasukkamu temwetoolako. Luwemba Luswa Muhammad obululu 24. Luyimbazi Elias Nalukoola Wano yafuna obululu 1,764. Underlining obululu Elias Nalukoola bwe yafuna, nkulage NRM we yayise okkuba ekituli emusikeyo mu mateeka nga yeegambye tujja kuyitawo yadde oba twababba oba mwatubba oba bituufu oba si bituufu katukozese etteeka tukuggyeyo. Batya nkuddiramu. Nalukoola Elias Luyimbazi yafuna obululu 1,764. That is 17,764. Bwe bululu bwe yafuna tukkiridde. Mukiibi Sadat aka omutegedde omuyimbi waffe Khalifa Aganaga yafuna obululu 239. Mulerwa Hanifa Karad independent nenga wa NRM yafuna obululu 381. Musiitwa Ismail wa PPP yafuna obululu 39. Mutazindwa Muhammad
yafuna obululu 189. Nambi kati tuzze ku Nambi Farida Kigongo eyatwala Elias Nalukoola mu kkooti. Nambi Farida Kigongo NRM yafuna obululu 859. 859. Owulidde waawo? Ne tugamba tiiki. Tuli ku tteeka liri lyennaku gidde electoral commission gye nalabako ng'erangirira. By then yali Kiggundu, Badru Kiggundu yalangirira bw'ati nti obululu bw'Wakiso tebunnatuuka, naye olw'okuba tebunnatuuka abantu abaregistered okulonda bonna ne bw'obakwata yadde tebinnatuuka, ebibaliddwako biraga nti Museveni akulembedde n'obululu 5,907,000 ng'ate amuddiridde alina obululu 3,000,000. Kati nga bw'okwata tugeze miliyoni namba n'ogikwasa Besigye ali mu kyokubiri afuna 4,400,000 ne basigala nga bamusinga emiliyoni namba mu emitwalo 40. Owulidde? Kati bwe tukijjeyo tukireete wano. Kati oli n'agamba therefore President Museveni tusigala tumulangirira kubanga buli obutannajja ne bw'obuwoono asigala wakubiri. Therefore gwe President wa Uganda alangiriddwa omulonde. Kati wano bakuleetedde nti okay, bwe tukozesa akatiba ke kamu ne tuteeka ali mu kyokubiri ng'ayina obululu 8,593. Ne tuddayo guli 1,600 ogutaabalibwa mu kazo Angola n'obufu obuliwaawo. Wulirawo wano 1,600 ogutaabalibwa kangukunoonyeze. Batugambye abantu 1,000 abasangibwa mu bitundu ebyo tebaabalibwa. 1,664 bakwate obataake ku 8,500. Balamu 1,600 ogukatte ku 8,500 ziba toto abantu baba bameka abo? 600 ogukatte ku 8,500 aba obululu buba bumeka? Wemba njagala ombuulire. Okitegedde? 1,600 gwo ombuulire eyo bw'obagatta ku mmeka? Kuba meka? 8,500 baba bameka? Omutwalo gumu mu 600 oba toyingidde emitwalo 24,000 emitwalo 24,000 mu ebi bw'ogattako mu buli oba oyingidde ogumu 4 manye emitwalo 2 n'obugwamu 4,000 mu emitwalo 2,400 mu. Kati bakugamba Nalukoola wawangula nagumu 7. Kakati bwe tukolereza eri tekiniki gye tugamba let's assume bwonna bubwo tubuwadde ono bwe tubumuyiira abaakusinga nti ye oyina gumu 7 ono aba n'ebiri 4 ebiri nga 4 bisatu oba ebiri 4 8 ebiri 4 8 not 8 emitwalo 2,400 mu 8 buli obugwagwamu nga gw'olina gumu 7
ebagamba let's assume sigamba nti kyekituufu waliwo anaatera okumbuuza kati ate nga ye tayinaayo nedda oli akozesa leeya egamba nti let's assume nti kale tetububaze naye singa tubuwa ono bumugaana okuwangula nti ye bwe tumubuwa bukyusa pozitioni nti ye nga omusajja akukwatirawo enkalu ng'omusajja akukwatirawo enkalu ng'agenda awo naye mpuliddemu ebirala wano mwalimu oggulirira abalonzi nga baleese omukyalo omu yagenda mu polling station emu n'awa agenti we n'amuwa emigaati sukaali amajaani sabbuuni nga bw'obiwulirizaamu ebyaddala n'oyawula n'ogattoga lwaki era ebyo by'oleeta kati anti ffe tulina obujulizi but byonna nga tumaze obyogera ekituufu ekiri ku ground kyeki NRM tusobola okukola embeera yonna ne mwekwata ku bisubi mu mazima amatuufu baabawangula oba mwayagadde kulaga buyinza bw'amateeka kuba oli ayinza okugamba okusinziira ku kiriwo yatuwangula naye mu tteeka tatuwangula nga naye ebyaddala in reality bw'okwata n'okebera n'okozesa ya disitulikiti y'ebitundu ebyabalwako ebirala did you win? Oyinayo polling station mu Kawempe ng'oggyeko wano w'ogamba bataabala we wawangula nti kale mu yeegundi twawangula nti ey'e Kawempe ku 5 ffe twawangula ey'omu Kirokole ngeza bugeza ffe twakola ki? Ffe twawangula nti oba Bahayi eri sayidi eyo bwe ndowooza nti ku Bahayi ffe twawangula oba Kanyanya oli akubuuza bw'atyo nti y'ensonga lwaki kiraga nti eri twali tulina okuwangula ng'akubuuza Nuruddin ekyo kibuuzizza kati akanaana twakajjawa bwe tuba tetwawangula tetwafuna bululu akanaana twakajjawa naye don't forget waliwo yabuuza nti naye nyali mu kaakanaana ani yakagiwadde yagikawadde era awaaba electoral commission ne parliament ne Kkooti bwe mwabadde musala omusango guno mwatunuulidde effujjo ery'essayidi ewalala eryakolebwa for example okukuba abalonzi nga bajja mu kulonda Naalumanya ne Ssaalumanya abo abasecurity abaali bakuba abalonzi baali ba Nuupu baali ba NRM okusinziira ku ggwe Kkooti gwe kiwalaba lwakuba ogenda kuŋŋamba nti ebyo byonna by'oli mu kunnyonnyola biraga akulonda kwalimu emivuyo nti kulina okuddibwamu oyinza okuŋŋamba nti gw'ompadde ekyokulabirako nti oli n'agamba oli omutunuulizi bw'agamba nti kyali kiteeketeeke nga NRM ekimanyi tejja kuwangula n'eteekawo effujjo ng'ekozesa ebitongole eby'enjawulo okumakinga sure nti obululu buno oba akalulu kano ak'e Kawempe nga bwe kagenda mu Kkooti kalina okusazibwamu ng'emanyi bulungi alina okuwangula nga yejja kuwaaba egambe eryo n'effujjo eryakolebwa lyali involved n'omuntu either yali mu kugira nga bw'oteeka ku lupapula mu mateeka bagamba yes violence yeetobeka okuva mu abantu baatiisibwatiisibwa kubanga defense eri bweti Owanu ajja kugamba sinze natiisatiisa abantu naye Luyimbaza ajja kugamba he will recognize the fact that there was violence mu kalulu kano ffene gye baatugamba jaati security organs basajja bajjanga n'ebintu beebisse ku maaso ne bakuba abantu ne bakola bye bakoze ne bagenda
kati gye kaggwero lyajja kubuuza, don't you think lyali kati waliwo geemu yazannyibwa NRM oba ekibiina ekiri mu buyinza nga kigamba singa akalulu katulema tulina okukaddamu tutya gweyiwawo violence kuba yo kkooti ejja ku sayidi zombi zijja kukkaanya. Owa Nuupu bw'onoomubuuza mwalimu violence mu kulonda ajja kugamba yes. Owa NRM omubuuze nti yes, kkooti etteeka ligigamba ki? Okulonda kusazeemu. Kyova laba akugambye buli sayidi yeekole ki? Esasule costs zaayo. Muteeke okulonda okukola ki okuddamu. Naye byonna bwe tumala obibuuza, let's look at the country Uganda. Tuyina ssente ezo ez'okuspendinga ku Kawempe North. Kawempe North constituency emirundi 3 nti electoral commission ekutta obutitimbi obuwumbi bwa ssente n'ebuyiwa mu Kawempe North okulonda n'ekutegeka. Ne tumaliriza olwo Segirinnya afudde ntegeka kuno ne kuggwa ne kkooti n'egamba okusinziira ku kye tulabye n'ebbanga ettono eribulayo. Etteeka ddyo siritegere kye ligamba. Batugamba mpozi oli aba afudde. Gino emyezi egibulayo etteeka ligamba ki? Kuba balina okulangirira balonde mu August, mu July, omuntu abeereyo yeesimbewo mu November, balonde omubaka omulala mu January, mu Gwokuna mu Gwokutaano omupyalayire. Ono omuwi w'omusolo mu kkooti ng'osala omusango guno wamutunuddemu otya? Era fine ndabye ekkooti mu bifo ebimu ng'ensonga nga zino zivaayo ne zitwalibwa mu kkooti ne bagaana okusazaamu okulonda. Ndabye ensonga bwe ziti nga zitwalibwa mu kkooti, kkooti n'egaana okusazaamu okulonda. Netunuulira amateeka n'egamba okusinziira bwe kiri kale ensonga kituufu kino kyaliwo naye tekimatiza. Muka Pulezidenti nakalaba mu 2016 bateekayo ne bakola bye bakoze. Kizuuliddwa obubbi bwaliwo oba emivuyovuyo gyalimu. Kuba mu kalulu ka Pulezidenti ke kabe ka 2021 abantu baatuuka n'okufa. We all know that. We remember that very well. Tebaasazaamu kalulu ka Pulezidenti. Oba kyo mu Presidential Act yomwe kiri nga bwe mpulira Parliamentary Act. Tubuuza mu kalulu k'obwa Pulezidenti ko bwe mubeera mu violence eviirako n'abalala okufa, abalala okukubibwa emiggo, okutiisibwatiisibwa, materials ezimu ne zitatuuka. I remember in 2016 abantu beene ekyebande we Nansana ebirondesa byatuuka ssaawa 10 ne mbalonda kiro ssaawa 3. Ebyo tebimala kusazaamu kalulu. Lwaki Kawempe nga yo? Should we say NRM yagala erina kyebala mu 2026 wano kulowoozesa mbeera nti abantu bajagala mu Kampala? Oba it is true that NRM abantu bajagala mu Kampala? Gw'obiraba otya? Can someone stand on NRM ticket and win in Kampala without chaos or chaos? Era ekibuuzo ekirala, singa NRM yali ewangudde bandikkiriza okusazaamu akalulu kano nga NRM yewangudde, bandikkiriza okusazaamu akalulu kano. Natuuka n'okulaba akalulu akamu kaaliko Nansana awo municipality 2016 oyo yalina ebyafaayo bingi. Omukulu we Wakayima aliyo kati nga ye mubaka.
yawangula akalulu ako ne bamutwala mu kkooti. Omukulu Kibirige Ssebunya, mutabani w'omugenzi Ssebunya, yagenda mu kkooti nga ye WNRM. Eri tebaddamu na kalulu, baagamba bugambo yali mu kyokubiri abadde mu kyokubiri yaba abeera MP. Naye kakati Nambi abantu b'e Kawempe bagenda mutunulako batya? Are you going to come back and stand still mu kalulu kano and contest? Nambi mwagala gamba nti omuwi w'omusolo ono tunoonya ssente zejja mu bwavu, tunoonya kiki? Noli ajja kugamba democracy and justice. You need to let justice prevail. Gw'obiraba otya? Nze ninamu okutya. Kawempe lwaki yebonyeebonye bweti paka kati? Ebitundu ebirala tebabbye. Lwaki ewalala bwabeerayo emivuyo kibeera okke? Why Kawempe North? Kawempe North ndowooza yesingamu abalonzi abangi. Tugambe nti waliwo embeera erina okulaga nti abantu balina kulonda. Waliwo ekibiina ekirina okulondebwa mu Kawempe. Should we say that you want to frustrate voters? Gwe nga Kkooti oba electoral commission gw'obiraba otya? Moze tusiibudde. So nze nkitunuddemu nga ngamba nti Kkooti tewasaasidde muwi wa musolo. Kkooti tewasonyiye muntu ono amaze ebbanga ow'e Kawempe nga takiikirirwa. Kirabemu nga ggwe. Njagala kusiibulira wano. Gw'obirabye otya? Tusinkana ate olundi. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.